mo fe kakansi ne muvuma ne muwaga mwalayira mwasimba wondo zane se tebali dingana ba muchawa who told you I'm called mitego bampita mitego uma boba tolina akwagala omutima gogo ba muchafu boba tolina akwagala you know people inze byonambi koze nonyeza ku sente alhamdulillah mfuna chendia na yete bachikulimba omuchala yenna oguma olina maka oguma ina wewe kute so nebo likoloti afete tuchile bia afete bichari muiti and in tears eyo tuavayo eyo tuavayo bafete bichari it will end in tears not sherry matovan katsineda mubila mwifuna bubi ababa bulira mbagayo babanyo nyole bulungi bali meba wanga ku kasavu kanye baba we buli chimu there is a final channel b in the no ngoluna ko olwalero sherry matovu achiguddeko sherry matovu mumanyi bulungi omuchala aline bizigo ebichasinzo okwerusa e Kampala wano nofuko omuchotala ebitaleka bubakko ebitaleka buzimba ebitatera ebitaleka bunamakula era sherry matovu omulaba ko oyinzo muyito omuchotala olwalero Kachiguddeko, lwacha chiguddeko. Abadde akola live ngaduulira abantu olw'okuddingana ne bbaawe. Ng'era akulaga nti ali Dubai. Wabula ebintu nebimusobako. Abadde mu kisenge. Nga kiragira ddala era mu kisenge. Abadde mu kisenge mu hotel room. Ng'abagamba ye ne bbaawe Thaddeus Katumba akola obulango obukaaba. Baddinganye. Kyaze kamerian kudura stairo yeyeka erateri yali amukopye omwana nagenda live natandika okudalira abantu mwe abawala social media inirozi temumanyira nze sherry matovu nadinganye no wange rerererere era nagenze kukola omulimu ndoza abantu bagutegedde gwakole Dubai oluvanyuma lw'omukatambi kano kennyini okulabikamu omusajja ali mu bokisa ey'ebikubo kubo ng'ayite emabega w'ekitanda ate ng'atugambye yagenze Dubai kuyiiya ne ngamba kazi wakugamba nti yagenze Dubai kuyiiya omanyiranga ddala kyagenze okuyiiya sijja kwogera bingi wabula nkujjukiza ntamawulira kutuusibwako Dreamline Pictures 256 Wamune Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu, webitu wakakubye taka. Dreamline babifananyi. Sherry Matovu alino kunyonyola nyensi. Omusajja eyabadde yekweka mubokisa. Iranga size tera bikakubaya Thaddeus Katumba. Lwaki omusajja yabadde bwerere nga naye ali bwerere. Ngate yagenze Dubai kuyiya. Tabanga Sherry Matovu wamala okutunda ebizigo. Ata agenda natunda. Nebizige bidala amadomuloza ngenda gamba natunda yaweze kutunda bizigo Dubai simanya we bizigo bya Uganda bikirizi wakatareke Dubai abana bageze kola senti e Dubai ana batambuza nyintu ebintu bizibu nnyo mu Uganda nemirirwano ebintu byokutambuza nyintu bigenze ku mutendero oguddako Kubaka bura yali akatambuze nyintu. Jona kwa delita kagwanga na ye nyintu bawe yajitambuza. Sherry Matovu yeba mukute rubona. Yake kuba tatu au yatulagwa ko mulenzi kuba afide. Sijja musalira musango. Wesange nyintu yabadde ebanja. Na yatubulire yabadde mu video emabega nga ye kwese ne biboxe byobukubo. Yabadani nga size si atadi asikatumba. Nga kula gali bwerere ka video ngenda kutemera olabe omuntu oyo nga ayitawe mirundi ejiwerako okakase speed yabadde ayisawo yabadde amazo kwata kunswa za Katumba ovanga ku muntu okulyanga ne tatu asomeri nyaddala naye na kufubutuka kanko we Sherry Matovu akunyonyola embeera bwe yabadde mwe ba mikwano mbuza mwa abakyala abebuza amagezi abatwe siruwalizaako mwe siruwalize kuba nnyina mwe Muina baganda ba mwabalenzi, mwami katsi si wa mwe. Si muganda wo, si chitao, si mwana wa nyoko, si mwami wo, oba yakwana ko Sherry tayagala kubimanya.
oba yakuganza ako shebita yagala kubimanya. I know you people. Bine bintu mubije mu celebrity life. Nafe tuli bantu nga mmwe, Musuka nyo, olumu mutusukako, ya? Mutusukako banayo. Fete tuli bantu. Oba fe mukama yatukola nga tuli perfect tulina kusobya ako yadde yadde. Hey, mutusukako. Mutusuka katika kibalume. Kachivalume kubanga ya aso nye. I'm the wife. Nze uwe. Gwe chinja kukulu mamu. Kama biyatonda nga wichiri vela checho. Chinja kuba checho. Viva saze. I know you people mbeda mfake accounts. Ne mulu mwa. Mbeda mfake accounts. Ne mvuma. Ne muwaga. Mwala ida. Mwasimba wondo zanesa. Tevali dingana. Bamu chawa. Who told you? Who told you? I'm called Mitego. Bampita Mitego. Akati gobole mkano ngo ina Yesu byanti mulina nyinga mbombereyo ne mulekana bamchawa paye ukanata sakumujira and bra bra bampita mitego senga wababufu. That's one reason watching the senga wababufu say itabye siri mukwano say itabye siri musuka newe kibate kiri kunze nze kamusuka kati mwakoze rosi sorry mwakoze rosi kubanga mwayagaliza mwagala omusetwe mumanje mvude ne ba wange yes mumanje mvude nai na mwete mtu suka kati hey social media muchisusa mumanyire bali abatasobola kuogera nze mama nanyunja njogera njogera ate ndi happy ate mwalabye twaddinganye nga ndi kunyonyi twaddinganye nga ndi kunyonyi nze zekola kubanga ndi mchala mukozi no nyakawogo naze kola ne kankomewo. Bechiruma, I'm sorry. Mugende offline when I go back to Uganda. Hey! Mugende offline. Data temute kako. Temuteka kako data. Kumanga mugena kulumwa. Kekoza, kelaga, kantama, kali loko. Ewe tuwa abimanyiro. Mukaza alina sente tabi da loko. Hehe. Nonya sente ensei kugondere. And I always tell you that. Nonya sente ensei kugondere. Musuka. Hey, musuka banane. Abakazi amwe buza magezi nze manye kibaluma yembera mwembadde mikwano nchimanyi omwami wanga manje tuvudde omwami wanga manje byetuisem. That's why oba badde akweba kako ebetebili ya Sherry Matovu. Baby girl, he's mine, he's mine he's mine. Wadote sachi musuka nze manyi mubelano ekisingo baluma teje chiruma. Kubera ngo mukazi gwo walana akusinga obulungi akusinga beauty first. Omukazi gwo walana muto. Omukazi gwo walana inache yekoleddewo omukazi gwo walana mukozi CEO banange nina kwegamba nina duka nina abakozi bensasula kati gwogenda kulumwa byera olumo muto ku Sherry Matovu byokoli matu abita mje twasokera. Rwachi mwagala ebitegekere. Mwachi mwagala ebinyirize. Wachi mwagala ebiwedde. Hey, mwale mwogumikiriza. Tulina ebizibu byaffe, tulina ebituluma bannange. Ebituluma temuliimu byammwe. Ebizibu byaffe ebituluma. Temuliimu byammwe. Tulowooza ku birala nnyo. Like me Sherry Matovu. Ndowooza birala nnyo kosigena kwogerera balala nze nganze. Ndowooza birala nnyo. Ndowooza kuzimba bintu bintwala maaso. Ndowooza kubyakulaakulana. Ebizibu bya love sibiri na mbongo bwange kuba ekyomusajja nakimala. Mubinnuma temuli mbu musajja ekyo nakimala wange. Kati mwabalingiriza ebitaba kwatako lwaki mweyambula empale nga temunaba kukakasa. Mweyambula yambula nnyo empale kabibalume. Oba olina lubuto. Oba osubira kufuna lubuto. Kumusajja wa Sherry Matovu, sorry. Onye bakazi mwebuza amagezi. Bikazi ayimu mwebuza amagezi. Oba msajja chakwanya katika ngambo vano okuvana leero. Omusajja omufumbo wakwananga mukwano gwanga aliye yandaba. Like ngochimanyi nti ono muchala ono mwami wa gundi. Leka mbawe example kubanga abasajja bamo baba kwananga temumanyi. Niyo omusajja wakera kumachana gamba ngate ze simanyi lwaki temukula. Simanyi lwaki temuina magezi. Omusajja omufumbo wakwana sometimes abakwe umuliza ko stress ze. Otegedde. Haba kwemuliza kwa stress ze. Nye wajajyo liroko wa mama uliao nae wabula wewe ogoma. Omusajja kwanya gambieko. Ulonge nangu ugwira na noo iwa omu bidi noo fila oteka yomu tima. Nimi kwa nojo noo jigamba.
Hati wa mtu wakenda kumacha na dingana ni bawi. Nemuli waka mungula fake accounts mumuteke wansi mumukolelechi. Not sherry matovu nedda mkwano. Tumanje tuvude newe tutuse tumanyiwo. Bietu isembie vinji. Bietu genda kati. Bietu ingila bie bitini. Kachivaluma tesike na kublocking amuntu. Kubanga sagala mumba blocking inga antandika buti. Katandika butandisi. Olabaluli. Olabanaguma kukaunga kadeide. Katindi musanyo yane kutoke mundeke temunzi za munaku. Temunzi za munaku. Mbuchi. Kati mbuchi. Mwagala kuluwana. Muluwane. Nza wendi. Omusajja mulina wange. Sherry Batovu. Mama nanyonja. Mchala katse. Bakuyitani mpozigwe. How they call you? Bakuyitani. Nze mbagambi katigwe bakuyitani. Hey. Bana imusuka. Nze sina ulila yo msajja wanarekana. Na ye abakazi mulekana. Na ye. Mbasonyi wakubanga manyu embera y'obwomu bweruma. Bwoba tolina akwagala omutima gwo guba mukyafu. Bwoba tolina akwagala, you know people, inze byonna mbikoze noonyeza ku ssente, alhamdulillah, nfuna kyendya. Naye tebakikulimba omukyala yenna oguma olina amaka. Oguma olina weweekutte. So, nebo oli koloti ya fete tuchile. Bia fete bichari muhiti earned in tears. Eyo tuwavayo. Eyo tuwavayo ba fete bichari it will end in tears. Not Sherry Matovan Katsineda. Mubila mwifuna bubi. Ababa bulida mbagayo wabanyo nyole bulu unji. Bale meba wangaku kasavu kanye. Baba webulichu. It is the final channel being there, no? I'm out.